abera UK na yenge byokubera father nze yangamba musomesa te yangamba konti father. This is the final channel. Be in the know. Ngabuli jotu jana maulire gamwe agakozoru naku. Kuvano mugwanga ne mirirwano. Katandikire wano. UCC. Evuddeyo newera program. Yala ivuwaya. Ojukira onaku rajo na kwa desore ngeira gantino. UCC yabade nakalowoozo. Yabade ne proposal. Dishozo na ezikola woro kosoru. Gambo gossip. Call it whatever name. Nenga chitegeza celebrity gossip. Ejakube erange ekola kusawa nya. Ezekiro paka 10 ne mwezi okumacha onako radio Spark TV ya defines ekiragire ekyo neteeka yo program kati no onako lwalero UCC ACZ barua newera sheye ya live wire negamba eri suspended nekiro tekolebwa olwokunyomoleteeka oba ekiragiro kyayo kati yo eri suspended nabagamba omusango guno ogw'omulangira suuna nga gutandika omusango guno tujja kugula banga suuna alwana ne case oba ne wako oba ne mako oba ne NBS na yo musango guno government egenda kuguyiwa mu amanyi gonna agasoboka noza kati mutandiso okulaba ebibala abayimbi abamu bavuddeyo basanyufu nnyo bagamba shezo zibadde zibanafuya zibadde ziremesa emirimu gyabwe nga muno mwe muli kalifa ndoza kati bagamba katubeerewo nga teriyo celebrity gossip eyo mu buddo obwo kale ebeereyo ekiro naye era sheye yekiro teri asobola giraba buli kiro timing yo yakyuse mu kitegeeza okuyimba nako kugenda kendezaako kututumukwa lyako kutumu lijaggwako mu ba celebrity abo ddala abayimbi ndowooza abanafu bajja kufunamu nti oluusi omuntu abadde akola eggulire n'abanga ebivulu byonna byonna yabifuna ndowooza kati abanafu bajja kufuniraawo naye ata in the long run kisobola okumaliriza nga industry eno level kwebadde etuuse ekkakkanyeemu paka lowoozo ko ggwe okiraba otya naye ng'abantu abamu abali influential bwoyinza okuyita ba motion movers oba influencers Frank Gashumba avuddeyo n'agamba awagira enteekateeka eno eya UCC mbadde nagamba KCCA enteekateeka eya UCC okuwera programs ezo nti zibadde zirina engeri etali suitable nnyo ku balabi baazo mu kiseera ekyo so Frank Gashumba yavuddeyo n'akiwagira kalifagana gaakiwagidde era bagamba suuna weebale nnyo weebalire ddala ndowooza suuna oyambyeko abanafu abanafu basobola okuba nga bafunyeemu nti kati munaye ow'amaanyi tajja kuleka peesi nene nnyo but in the long run nze ndabanga industry y'okuyimba egenda okukakkanamu ayagala okukimanya mu Uganda basambamu omupiira era waliwo ne liigi y'eggwanga naye olw'okuba Premier League yawamba La Liga Champions League byonna byawamba abawa ne Uganda tetukyabamanyi twakoma kwa Andrew Fimbo Mukasa Jackson Mayanja ani awo omulala eyali ow'amaanyi obuwa Ssekaggya awe twakoma essaawa eno bakuterawo omusambi ne bagamba oyo ye sitawa villa ne bagamba mpaayo abasambi basatu aba villa nga tolina linnya ly'osobola kulya omusajja n'akuterawo obukadde 10 mazima amatuufu nze wonterawo obukadde 10 essaawa eno n'oŋŋamba tuweeyo abasambi basatu aba villa buli omu n'ekifaananyi ky'omusongeko obwetwalire buba bunnemye tebunnema nti kwakuba saagala mupiira kuba ndi mwagizi wa villa kyenvudde mpadde example eyo naye tebali exposed nga show zino ezibadde zikolera abayimbi so tuyinza okulaba industry ya music eno nga naye egudde eringa mupiira gwa Uganda so nga tujaganya side emu olwa show zino okuvaawo twandibadde ndowooza tujaganya nnyo show zino okubeerawo nga naye ziri controlled nga zirina level kweziri naye okuzigirawo ddala ziddeyo ekiro in the long run ojja kulabanga ebintu nga bino nti okubyeyo akayimbako kamu ojja kuba tomanyikiddwa akayimba kasobola okuba naye ng'omuyimbi tamanyikiddwa okitegeera ndowooza mwawulirako abantu be baatuumanga amannya nti Aruna Kitooke bagamba Double Bed Mazongo to Hildaman ng'oluyimba lwo lunene nnyo okusinga ggwe era wakasente kaba keesalamu nti oli ayinza okugamba lw'oluyimba nduleeteddeko ebivulu bingi okitegeera so sho zino zibadde ziyamba okuteeka face to the music kati awo awe tuli endowooza yo nkulu nnyo eri final channel gw'okirowoozaako ki alabada final channel abeera UK naye nga ebyokubeera father nze yangamba musomesa teyangamba konti father ebya father mbitegedde tugenda mu kooti so era nekinkuba wano mukweyongerayo mawulire amalala ninakusooka kuseka nyabula ninakusooka kuseka akatambyako okalavi omukyalo oyo
omukyalo oyo gw'olaba abadde ayogera oyo ngenda kakkubira nkakumalireyo agamba ye ne faatha beyagalanga naye nga faatha yalimba nga tagamba nti Reverend faatha nga ye agamba musomesa naye ng'eno ali ku mukyala akevula akevula alyako mpolampola kanyama ketakamala awo naye kati ebintu byagenze mu kkooti omukyala simanyi byalwanira naye ndabye akatambi ng'agamba bannaye faatha yandiire ebbanga nga simanyi nange mbitegeredde mu kkooti nze najja mu kkooti kuloopa musajja wange yetegeredde nti Reverend faatha mulamba alina UK eyo bannaye eggulu ani agenda oyingira eggulu Reverend faatha watuka okuliira omukyala ndowooza ebbanga eriwerako n'abeera nga mugamba nze ndi musomesa munnaaye yagenze okuzuula nga faatha ne koola yali ajja mu nzije bw'atyo n'abeera nga ye yeeriira ebitafutafu yeeriira ebitafutafu nga naye abiriira mu disigaizi disigaizi kwe kwebuzaabuza nga talaga nti mu faatha naye ng'eno ndowooza obufaatha obwo tebukkiriza oba bufumbo faatha tebakkiriza kuwasa bafaatha tebakkirizibwa kuwasa naye sijja kulemerako nnyo naye wenzijukidde lineggulire neŋŋamba naye ssebo bafaatha oba bannaddiini bano balina bakiyita batya bakiyita choice bakiyita batya trace okubeera ng'omuntu ali selective bulungi nga they have a right test ya bakiyita test they have a good test oba egood gundi kiba nayira basaga nakweruma kuba story ensesa kubanga kale kankyogere kankyogere mujjukira omukyala gwe baatulaga wano ku ntagali archbishop kyala oyo buli eyamulaba yagamba mu butuufu archbishop tukusonyiye kuba yuhavu nkiyite ntya waliwo ekigambo ky'oluzungu tulwesigotera okumanya oluzungu omuntu okubanga aselekitinga cream bakiyita batya oluzungu luntawaanya bannaye netres ampayo kamukale nga kasente tekakulemye bulemi preference I think let's just call it test buli muntu eyalaba test ya Reverend Archbishop Ntagali omukyalo oyo buli omu yamusonyiwa n'agamba bannaye sika Ntagali omusajja alaali tatukwaziza oyo waba mujjawo oguba naye wendabye sitoori eno omukyalo ono nanfaananiramu n'omukyalo oyo ne ŋŋamba lindako bannaddiini nga balina test tebalinga baddijje bannaddiini baselekitinga from the cream sitoori eyo ngenda gifolowinga mbenga ngikuwa to the detail naye ng'awo wetuli awo wetuli kyekitambula katweyongereyo abeera UK naye ng'ebyokubeera faatha nze yaŋŋamba musomesa teyaŋŋambako nti faatha ebya faatha mbitegedde tugenda mu kkooti so era nekinkuba wano ekyobwa faatha kino alina bwakikozesaamu nga ekyokulwanyisa gy'oli okwejjako mu mbeera eyo ye faatha nange nakizudde oluvannyuma nti musaaseredooti yennyini era asoma n'ebifaananyi weebiri ne bwogugolinga gweteekamu google oteekemu faatha Reverend faatha Thomas bakulu mpaki era kati yakulira ye chaplain wejje erikuuma queen ye chaplain kati naye wenabeerera naye nga ye andaga nti musomesa alina essomero lyeyali asomesa awo simanya mu west minister awo bwewatu sigenda nga sirinyangako nnyoni sibimanyi kati okuleta mu kkooti ayagalaki yagamba ayagala kintu kiki ka ye nzitamumanyi ye bwagamba agamba nzitamumanyi nali mukozi we nga nsasula omusaala naye nze obujulizi mbulina nina ebifaananyi nina vidiyo yanguliranga n'engoye nga nezimu amala zambalamu obupale bunika nze yanguliranga ebintu ze sirinyangako nnyoni nina ebifaananyi ng'abwambaddemu engatto nze nina engatto ennungi ze yanguliranga obukombe naye ng'amala bwegezaamu ebyo byona ebifaananyi mbirina mu kweyongerayo olunaku olwajjo nakuwadde sitoore nti ex wa Susan Makula yabadde afunye ekyana ky'omuzungu era ebifaananyi ne bitambula n'atrendinga munnaayo ebintu bino birabika ebya showbiz bino byetaaga muka akasente mbadde ndyawo ne ndaba ekirala ng'ate Susan Makula naye ataddeyo ekifaananyi ekyamalavulaavu ng'agamba ng'agamba kati eno yesaawa okubalagako nga ne ssebo
omukulu pasta bujingo na yasaze ko bulungi nyo wali anyumide mufo ngenda kukolera yo top 10 za ba celebrity couples tulai katufunye ye mpye zetagisa okubeeranga zigenda mu top 10 enkadde tuzijemu obezi sasise nazo tuzijemu tukolezi recurrent ako ka mukulu bujingo nga naye akulaga nti ye amalavu wegali amalavu wegali mukwe yongera yo malavu ago waliwe mbaga eyefudde bereje mbaga yefudde bereje ku social media etambula akatambi kano kankakuwe Akatambi ako story yonalinji kozeko eda yali ya muhima ndoza bangamba bahima abawe stana abali ku final channel ndoza roda kuoli musobola okumbulira lukia ntiseba abahima we abakutwala buli omwa badambuzi embage eno wacho na akaba taka abantu no ali munnaku abahima abo we abakolemba gazaabwe woba uve waka nekitanda kyo bakifulumya munju ne bakugamba ogenze mu family eri endala ekutwalidde eddala kati tokyaliwe notodda akantu ako bakakozesanga okujjamu ekyejo abaana abafumbirwa sikufumbirwayo wiiki emu musajja n'agamba ekintu n'ogamba kanzireyo so baka abanga kati esaawa eno bakikola bukozi ng'akalombolombo ng'akonoyita akalombolombo wadde lwakuba abalabyeko akatabi bano bagambye omukyalo ono enkaba gyakabye eyinza okukyamula abatuuze bonna abali mu mbaga eyo ne babeera nga bagamba bannaye katugendeko omukyala gundi enkaaba erimu ka studio katabu nendooza akatami kankakuwe fulu kati olabe kyenjogerako naye nga kyenjagala okakase omukyala ono takakiddwa mu bufumbo takakiddwa era tali mu nnaku wabula kalombolombo kalombolombo bakayita batya mu luzungu trace it's a norm nomu nomu ebera erere eri mukali kyawo we wacho traditional norm y'abahima okubeeranga olina okukaaba mulage abeewammwe nti bannaye ngenda basubwa bantutte babadde ente zammwe nga bisatu so bantutte so tewabeerawo akubuzaabuza nti eno kwali kukakibwa mu bufumbo nedda tekwali kukakibwa it is just a traditional norm oba k'oyinza okuyita akalombolombo. Anyway, nyongera kujukiza gowe na member wa UPRS nti abiri mu mwenda ye annual general meeting yamwe ba member ba UPRS it's a collecting society for musicians artists nyongera kujukiza nti no abiri mu mwenda ye annual general meeting so genda ku Facebook yabwe obengo sobolo goberera ebintu binonga ebinatambula byonna abiri mu mwenda ndozija kuba next week Friday ndoza next week Friday obengo sobolo okumanya kye kitambula mu UPRS era wano nyongera kujukiza nti na mawe gano gabadega kutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu wekituuka mu real estate ntegeeza kwezimba ntegeeza byattaka ntegeeza poloti ntegeeza bya nyumba kwataka ne bannaffe bana ba Home Connect Properties Uganda Limited basobola okufunira poloti ejja mu nsawo yo gwe ali ebweru osobola okusasulako ekitundu kwekyo ekintu ky'oyagala n'obeeranga sente zo osasula kampani eno mufo ky'okuzisindikira abantu bo abayinza zikulyako oba abayinza okufunira ekintu ky'otasiimye bulungi naye ebyo byonna okubituukako osooka kusindika muntu wo kwedda offices za Home Connect Properties Uganda Limited Mabirizi level 7 wamu ne Nansana ku mastore Potinde Bank Building level 2 omuntu oyo n'agenda ku site n'akusiimira n'otandika osasula mpolampola byonna byonna ebya real estate bikwase Home Connect Properties Uganda Limited enamba z'essimu ozirabye ate gwe ayagala ogenda ebweru okucyapa ayagala ogenda ebweru okulya ku nnusu ayagala ogenda okusoma ayagala okufuna passport booking ticketing byonna byonna accommodation kulambula wano e Uganda n'ebweru kwataka ne bannaffe bata Urbanic Tours and Travel Agency bakutendere namba ya WhatsApp eyo obeera ng'oyogera ne ta Urbanic Tours and Travel Agency bennyini basobola okukolerako ku bintu ebyo ebyetaagamu okutambulamukko n'okulambula wano mu ggwanga Uganda ndooza bannaye tulambule mwana bye nti Remy P ye yagenze n'akijanja wazeeri hanimunu yajitutte mu nsiko kitegeeza ebya wano yabimala kati kagendeko ku by'ensiko.
nyongera kujukiza nta mawegano gabade gakutusibwako abakulu abo mungeri emu obendala tutambude nani ne DJ Tres ku mic ku camera oba ku microphone tabule ne DJ Tres ku camera of course zanero ku microphone we out.